balaba omusumba ali munda mu ggwe ne bagamba naye omusajja kyova olaba amiina ekigambo amiina kitegeeza Kristo. Amiina kitegeeza Kristo oyo amiina. Kati oli kasita yogenaga amiina bakakasa weewaawo Kristo yakoze ki? Ayogedde. Kati oli abagamba siwulira amiina aba asaba nsabe naye baba tebamuwulira. Okitegedde? Inago. Kakati omusaalaba ffe twagala mutuwe ekyawandiikibwa nababuuziza ebibuuzo simanyi abanaabizi babijjukira njagala baveeyo abasajja abakulukulu abategeera ebintu bino newabeerayo abato baveeyo batubuulire essaala eyo balagire okutambuza ekkubo ly'omusaalaba era bagisoma mu kitabo ki kuba nange neetaaga ogisomako ngimanyi. Baba bajjukira ndowooza baba bajjukira bulumi bakujjukiza obulumi kitaffe bwe yayitamu okumukuba okwetikka omusaalaba guno. Bw'osobola okukola kitaawo byakoze kizibu. Kakati obulimba buveeyo n'amazima galabike. Katonda bwe yatutuma mu nsi teyatugamba kumuyeeyereza. Kuyeeyereza okwo kuba kuyeeyereza era kuba kuwakanya musaalaba nti tegulina maanyi. Nga tusaba ne tusiiba tugenda durayi ennaku 5 tuli mu kusaba omusumba yatulagidde. Ojja kuvunda amawuggwe n'ebiwoowoolo ng'oli mu kusiiba olw'obutamanya basiiba batya. Oba oyagala okumanya okusiiba okutuufu ng'era oyagala okkirize Katonda omanye Katonda boogera naye batya genda obikule ekitabo kye bayita Isaaya 58 otandikire ku lunyiri olusooka lwennyini ogisome ogimaleko ojja tegeera kye bayita okusiiba naye Katonda kyayagala kye basiiba abantu nga bo naye Katonda kyayagala bo nga bo bakole. Abantu basiiba ki kyonga bo nga bo kye baagala ky'oba tusookera abantu basiiba olw'okwegomba kwabwe. Bw'aba ng'omusumbawo ayimirira ku kituuti n'abuulira ebifa mu ggwanga n'abuulira ku kampeyini nga bwe zitambula n'ababuulira ku buli kimu kyonna bitambula mu ggwanga. Munnange muli mu kusoma byabufuzi ebya Katonda mwabivaako mugenda kuloota ng'ate muzze ku masomero. Awo vaawo essomero lyoliko kyamu. Muli mu current affairs. Weebale nnyo. Ewa Katonda tebakubirayo bululu. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omu kisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde.
tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs, ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 bisatu 6 bisatu 62 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Abalabi ba Unique Media nga bwe mukimanyi bulijjo bwe mukiraba mu video zaffe ezibadde nga zijja zizannya, tulina charity ennaku z'omwezi nga 21 December. Nze Roland Seruyima era nga ndooza nze nkirimu. Leero tuli wano ku Sakvich abakola Joy Laundry Bar Soap bali enendejje era batuwadde sabbuuni okusobola okontributinga ku charity ng'omulanga bwe twagukuba. Wenna ali eyo naawe osobola okutweyungako okulaba nga tusobola okuliisa n'okubeezaawo abantu 100 nga Samike bwe yabagamba mu video ziri enkadde, okulaba nga bayita mu nnaku ezo ezijjaawo eza Desemba enkulu. N'olw'ensonga eyo njagala ntwala omukisa guno, bagamba akuwa naawe gwowa. Njagala ntwala omukisa guno mbasomere ennamba ya Sakvich abakola Joy Laundry Bar Soap eri 0704 99 64 65. Kanjiddemu mu Luganda 0704 99 64 65. Wenna yeetaaze sabbuuni wabwe tumulabye mulungi, asobola okukola omulimu gwonna nga bwe mumulaba wano. Ne box zino ze batuwadde ezigenda okuyambako abantu abo. Kakati n'olw'ensonga eyo wenna akyali eyo naawe tukukunga, oli wa kitongole ng'oyagala okutweyungako, oli muntu ssekinnoomu, njagala okubategeeza bw'oba olina obuyambi bwonna bwe buba bwa nsimbi obusindika ku 0705 36 7213 eri mannya ga Roland Seruyima. Osobola n'okusooka okugikubako era Roland nze nja okugikwata. N'olw'ensonga eyo mbasaba abali eyo mujje muwagire Joy Laundry Bar Soap, mumugule mumukozese. Balindejje wano ennamba kanjibaddiremu omulundi gumu 0704 99 64 65. Bannaffe aba Sakvich abakola Joy Laundry Bar Soap tubeeyanzizza nnyo, mwebale omutima omugabi, Mukama abongere nnyo omukisa. Bantu bangi banoonya okumanya Katonda, naye ate Katonda abali kumpi ne bo bamuli wala nnyo. Bamuli wala nnyo. Katonda abali kumpi. Ekigere kimu Katonda bamaze omutuukako, naye batambula olugendo luwanvu ate nga beetoolola badda mu kifo kitya kimu. Kakati spiritual nasangayo abasumba abawera, si abawera abawano bonna. Waliwo gamba nti bawera tinalabako gundi ne gundi. Nedda, bonna babbi, bafere, bassi, batemu. Omubbi yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Abasajja abo kye bakola baki babbi, bassi, batemu. Tetulina wano basumba kwa ogamba bonna atonkanga. Kakati kankubulireko mukulu Samike. Tulina Kampala ng'ekibuga kyetwaliramu n'ebitundu ebyenjawulo. Capital City ya Kampala. Nja kubuulira nti Capital City ya Kampala tulina mu church egi ennamu. Kati simanyi gwaje, simanyi oba church gy'olimu yeyemu ku ezo.
omanyi kyaki ziri mu Kampala. Kankubuulireko spiritual world osobola okulaba ensi yonna n'omanya na buli kimu kyonna ekigirimu, naye kanisa z'abo abasajja zaakwata ekizikiza, zaakwata enzikiza. Abasajja abo bawabiza abaana b'abantu. Abaana b'abantu bali mu makanisa bakaba, abamu batya n'okufuluma. Bwe bafuluma mu makanisa ebintu bibalumba n'abasumba baabwe babakozesa mu spiritual world, batya okudduka mu makanisa kubanga we yalokokera waafunidde ssente, waavaawo zigwa ozivaawo. Abo nabawulirako. Waliwo yaŋŋamba ssebo nze siva wa musajja wa Katonda. Kambabuulire oyo gwe bayita omusajja wa Katonda, musajja wa sitaani, si musajja wa Katonda. Kambabuulire kanisa bw'ebanga eryemu ng'oli emu ku eyo kuzo sabira abalala bonna boolaba ebbali. Kubanga bwe nagamba nti omusumba w'egindi toba omusumba w'egindi, ate abo batono. Kubanga abantu bali mu sitaani bangi, n'abalinga abasitukasitukamu abatonotono nabo bayingira sitaani era bamukolera. So omwana wa Katonda kyalina okusooka okunoonya, Katonda wange njogera naye. Togenda kwebuuza ku gundi bukangende neebuuze ku gundi oba ono omusajja wa Katonda. Ekyo kikyamu, ekyo kikyamu. Gwe tojja kujja gye ndi oneebuuzeeko nti Sami oyo omusajja wa Katonda. Gwe nga gwe Katonda olina nkolagana ki naye atasobola kubuulira ku Sami? Lwaki onoonya musajja wa Katonda akubuulire ku w'egindi? Kitegeeza mu ggwe temuli Katonda. Oliye Katonda oliye Katonda wo gwebuuzaako n'akubuulira, naye ng'ate Katonda ayagala buli muntu yenna abe n'enkolagana naye nga Musa bwe yalina enkolagana ne Katonda. Musa yalina enkolagana ne Katonda ng'anyumya nga bw'anyumya ne mukwano gwe. Eyo enkolagana Katonda gy'ayagala abantu be babeere nga bakolagana naye mu mbeera bw'etyo. So si kwebuuza ku bantu. Kakati abantu abo ojja kutuuka ekiseera nga tebaliiwo, Katonda waali baavuddewo. Ate na kino kankitereeze bulungi, muleme okubeeraawo nga omusumba ye buli kimu kyonna ekikyo. Ekyo kikyamu. Omusumba tateekeddwa kubanga ye buli kimu kyonna ekikyo. Musumba alina paati ye gy'azannya, alina w'alina okukoma. Yaliraanye Katonda. Teri aliraanye Katonda. Buli muntu yenna aliraanye Katonda. Bayibuli egamba nti Yesu Kristo teyajja kusalira nsi musango. Lusoma Yokaana 3:16. Wabula buli muntu yenna alokokere ku ye. Kati yasindika abantu balokoke, naye ate abantu balokoka nnyo basumba. Omusumba bw'akola ekikyamu n'omudda nti yalidde ebisiyaga nono obulokola abuvaamu kubanga ye teyalokoka. Olaba oyo yabiridde. Kaakati tewali mutuufu. Kaakati okwebuuza ku Katonda omuntu asooka okukima ayita agasooka akimanyi. Wano ku Unique Media obubaka bwonna bakulaga ebiva mu sitaani ne bakubuulira ebituufu ebisembayo nti nalokoka bwe nti naye ng'asoose kuwulira background kyaba agezaako kukola otegeere nti sitaani alina amaanyi naye tasobola Katonda. Kubanga bw'aba yasobola okukola ebintu ebyo byonna ati n'avaayo n'asigala nga mulamu nga waali anywa aweereza Katonda omulamu, kitegeeza nti Katonda yamwesigisa ebyama bye ajja abigabane mu bantu. Waliwo yaŋŋambye nti tuli mu kulaga maanyi ga sitaani bye tuli mu kunyumya. Ekisooka mu byonna kambabulire bantu ba Katonda abalungi, abantu balowooza nti sitaani munnange talina maanyi takola. Ekyo kikyamu. Sitaani alina amaanyi era akola. Sitaani yagwa ne kimu kyakusatu eky'abamalayika. Gwe tolowooza nti musiru. Gwe tolowooza nti omuntu ayiya sitole ya Nambi n'ekintu ye yali musiru n'ewangala emyaka egyo gyonna. Teyali musiru. Omuntu eyayiya kalica n'agamba kati Abanyankole balina kusinza bwe bati, Abaganda balina kusinza bwe bati, nabano balina. Teri musiru. Sitaani musajja mugezi nnyo. N'olutalo lw'olwana lw'ogamba mbw'oyokya sitaani. Sitaani tosobola kumwokya nga tolina Kristo. Sitaani tolina ky'oyinza mukola. Ate era nga tolina Kristo. Lwaki tubagamba kati yagamba mbu tupromotinga sitaani. Excuse me. Kyogera kikyamu bambi, wetaaga kusomesebwa. Kubanga sitaani abantu bamunyoomye nnyo ate n'abakuba ebigo. Okunyooma sitaani. Abantu banyoomye sitaani n'abakuba ebigo kubanga sitaani gwe munyooma agaba ebyobugagga ate ebisinga obungi bibye, agaba feemu,
agaba ebintu ebisinga okuba ebirungi, agaba amaanyi naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutakola ki? obutaggwaawo. Tagaba bintu biri awo, agaba bulamu obutakola ki? Obutaggwaawo. Kati obuno obulamu obwakaseera obuseera bwo bwa sitaani, ye yayagala otambule mu mbeera ey'okweyagala, olye bulungi, obulamu bwe weegomba sitaani bwagaba. So bw'abagamba nti sitaani talina maanyi, tetumupromotinga naye tugezaako okugjayo ebyo ebyakwekebwa mu kizikiza tubirage eri omusana, nti bino bye twakolanga naye tusobola obyewala nga tukoze bwe tuti ne bwe tuti. So amazima gali nti sitaani alina amaanyi era akola, naye mulina okumanya nti ne Katonda waali era akola. So toddamu kumunyooma, omulabewo tomunyooma, gy'okoma okumunyooma bagenda kukuba. Ate ffe abaana b'abantu tetusobola kuwangula sitaani, kubanga olaba yamega jjajjaffe Adamu ate olwo ffe. Kati omuntu yekka asobola sitaani, olina kubanga munda mu ggwe olinamu Kristo. Njogera ku Kristo w'omwoyo. Kristo w'omwoyo bw'abeera munda mu ggwe, akakasa nga buli kimu kyonna Sami ogenda kukimanya, akakasa nga ow'oluganda oyagenda kukyusa obulamu bwe. Naye ggwe bw'obanga eimuyo yakuwuliriza gundi oba mukyamu oba ono mubbi oba ono mufere, abafere bangi n'abasumba abali ku YouTube okwo abagamba abasinga bagenda emagombe, bonna babbi bafere. Bano nisimana nakolera sitaani ngenda ke. Abasinga bonna babbi. Mwegendereze. Ogenda kuwulira nti bababbye ssente, nti yagambye weereza bweziti. Kati oyo akusaba ssente zotawaayo ng'oyagala, abasinga bababbye. Waliwo empulidde. Abasinga bababbye. Naye nga ate kino kitono nnyo. Obuweereza bwetaaga ssente. Unique Media yeetaaga ebintu bingi ebyokukolako, abantu ab'okuliisa bangi, abantu abeetaaga obuyambi bangi, naye bakubbye miliyoni 10, miliyoni 5, miliyoni 3. Nange abasajja abo babbi bagamba bagenda emagombe, ne bakomawo ne babuulira abantu obubaka obuva emagombe. Ne munnange sitaani naye atuma message n'emanyisibwa mu nsi, nga Katonda bw'asaba amalayika be oba abaweereza be babuulire ku njiri ey'amazima. Eriyo n'abasitaani abassa obulimba, naye nga gy'okoma okuwuliriza sitole z'amagombe zongera kusima kugaziyiza osobole okugenda. Nga bayogera mu Isaaya 5:14 nti amagombe gasamizza omumiro gwago gali mu kulya. Naye ng'ate abasinzidde mu kuliisa abantu amagombe be basumba bennyini abali ku gundi ku YouTube, bangi babbi. Okay, kakati ogambe mu Kampala tuyinza tulinawo kyaki eyinza kubaamu emu. Biki nze atamanyi naye nga noonya kumanya byendaba mu kyaki eyange ne mmanya kati misinde gye nnina okutwala wano. Ekisooka mu byonna bw'osanga kyaki ng'emabega waali waliyo ekyoto ky'enku, gye ziri ate nkugamba eki kyekituufu. Mulina kyaki ezirina ebyoto eby'enku era nga musaba nga mukyetooloola wonna oba baakijjawo oba kikyaliwo. Bw'oba olina walaba ekyoto ekyo, abo bali mu kusamira. Ako kwe bayita okusamira ate okulongooseemu. Si kwe kuno ate nze kwe nakola ako kusamira kulongooseemu. Mulina kyaki naye emabega eriko ekyoto. Ne bwe kiba tekiri mabega, oli ayinza okuwuza nti bwe kibeera emabega kika kati ekikyamu. Kasita kyaki ebaako ekyoto ekyenku. Ng'omanya kyaki eyo nfu. Era mukikuma bwe muba musaba ne mwekyetooloola. Babawa n'emirundi egy'okwetooloola. Emirundi 7 mubaba beetooloola sitaani bamukube. Kati ate kyaki ne mutoka kyadde mutoloole sitaani, mwakikumidde sitaani. Mwetooloole sitaani mukube mwetooloole emirundi 7. So bw'osanga kyaki nga balina ennimi ze boogera nga tebasobola zivuunula, ng'omusumba alina obutonotono bw'ayogera bw'atasobola kukola ki? Kunnyonnyola. Ng'omubuuza munnange nnyonnyola kino kitegeeza ki? Bw'aba takirina nga takirina kunnyonnyola ekyo nakyo kikyamu.
awo nawo vaawo. Ennimi ze boogera zonna, ennimi ezakka ku bayigirizwa ba Yesu Kristo zaali ennimi ez'enjawulo. Zaali ennimi ez'enjawulo. Kiri mu bikolwa by'abatume 2, ebikolwa by'abatume endowooza 2 awo kiri awo na wansi. Abayigirizwa ba Yesu Kristo baasaba ne bakkako ennimi za Mwoyo Mutukuvu, buli muntu n'ayogera olulimi olwo. Kati olina ayogera olulimi olunyankole lubadde tamanyi. Naye ezo ennimi ze mwogera ezo zisakalabata babashita ebyo ne mugeyeena bye basaba. Ne mugeyeena basaba. Lindako. Mwoyo abayigirizwa bye baasaba. Batandika okwogera ennimi ez'enjawulo. Bo ze batamanyi. Naye nga gyeziri. Era abantu bw'osoma bikolwa by'abatume 2 weeyongerayo na wansi lujja kulaga nti abantu ne beewuunya nti ono okwogera olulimi olwewaffe yaluyigirawa. Si bino kyantalabalaba. Nedda ssebo, omwana we asobola okulwala n'osaba ebintu ng'omwana we alwadde. Ako nno nkayize. Ennimi ezakka ku bayigirizwa aba Yesu Kristo zaali za njawulo. Si boosana. Ezo ennimi Sitaani yabikola. Just kasita awulira ng'oli asaba mu nnimi awulira ddala. Naye eriyo omuntu asaba olulimi lw'ategeera. Bw'aba asaba mu Luzungu n'aba nga lutegeera. Bw'aba asaba mu Luganda n'aba nga lutegeera. Bw'aba asaba mu Lunyankole n'aba nga saba mu lulimi lwo lw'omanyi. Tosaba mu lulimi lw'otamanyi lw'otategeera. Gwe ate Jeremiah akambadde sikamanyi nange. Bali abayigirizwa baasaba mu nnimi ze batamanyi naye nga gyeziri. Mu butuufu abasumba bano ebintu bye basaba ennimi teziriiyo. Ennimi teziriiyo. Lwaki? Teri muntu omulala alumanyi. Ye yekka yalukola ye alumanyi. Kati ekyo kiba kikyamu. Bw'oba onoonya Katonda olina olulimi lwo lwe yakutonderamu. Musabe ajja kukuwulira. Lwaki ekikwogeza ebintu by'otategeera olw'okuba owulidde musumba ayogera naawe oyogere ogenda kubula era ogabane ku musango gwe gumu naye gwaliko. Anti bagamba Mwoyo era naye by'abayogera batabitegeera. Ekyo nakyawula ne mbategeeza abantu ba Katonda abalungi. Waliwo omwoyo wa Sitaani n'omwoyo wa Katonda. Naye tubawulira ku bibala n'ebikolwa byabwe. Ebikolwa byabwe n'ebibala byabwe tubaawula. Bitwawulirako ne tumanya nti kati ono ayimiridde bw'ati, ono ayimiridde bw'ati, ono ayimiridde bw'ati. Ne tukitegeera okulaba mu nsi y'omwoyo kintu kitono nnyo, abantu kye banoonya kitono nnyo. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 bisatu 67 bisatu 62 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Okulaba mu nsi y'omwoyo naye ezo ennimi ze boogera omuntu n'ayogera olulimi tuwotategeera nosigala mu kyaki ng'otudde ng'osirise ne ssente owaayo. So teri kintu kisinze kubuza abaana ba Kristo
nga kanisa babagamba bagende mu kanisa basabe naye nkugambye ku kanisa e Kampala ze tulina ba capital city tuyinza okuba tulinamu ekkanisa egi emu naye mu kubaamu ne kanisa emu situmanyi oba oyo atulaba mwali bw'aba nga tagiriimu tunuulira ebintu ebyo bye bakola bw'omala obbiraba byesonyiwe vaawo ekirala woolabira kyaki nti nfu enneeyisa ey'omusumba enneeyisa y'abasumba nakyo kikulu enneeyisa y'omusumba ayinza okuba ayogera ku kuyamba ku kulabirira abaavu n'abanaku naye ng'ate yazimba bizimbe bya buwumbi na buwumbi nga n'abanaku mu kyaki ye mwebali abatalina kyakulya abambadde engatte zitafaanagana mwebali tebasobodde kuweebwa naye nga babawa mabaasa kukola ki kuteekamu ekyo nakyo kikyamu ekyo ekibala kiba kifu ng'omusumba he doesn't walk the talk byayogera si byakola bw'oba olina omusumba nga akuumibwa SFC bw'oba olina omusumba ng'akuumibwa SFC maje ng'akuumibwa poliisi avugwa buvugwa amaka ge gakuumibwa kyaki yeekuumibwa awo wakyamu wooli bulaza oba sisita osanga omusumba waali yeeyawula ku bantu yagula ettaka lyeddene liri eyo ayina ekikomera ayinako gundi ono w'amasannyalaze ayinako asikaali ku geeti kyokka ayina n'abakuumi abalala babeera mu kikomera kakati awo waba tewaliwo katonda bayibuli egamba nti katonda bw'atakuuma kibuga abakikuuma bakuumira bwereere kakati gwe musumba munnanga akubuulira katonda era ogende mu ggulu ye alina abakuumi ate gwe tolina kati kuggwe naye ani alina katonda gwe tolaba nti wawaba katonda gw'omulina omusumba talina yeetaaga buyambi yeetaaga buyambi gwe omuyambe bambi atudde mu katebe ako yamba omusumba wo asobole okulaba amazima kubanga gw'omusana gwononya ate gwozze nagwo ye tagulina ye yeesiga abasirikale tasobola kuyingira mumoloka nga tebali amuggulidde ebyo ebitiibwa setaani yabyagala era waba ajja mu kifo ne bakyaki waliwo asookamu n'akebera watuula n'atunula left right center namuga okay najja weebale nnyo bw'otuuka mu kyaki yo tuli mu kwogera ku bintu omuntu byanze okulaba byolabirako twakwogera weba ekyaki ye erina ekyoto anyway oba mu sayidi oba mabega oba mu maaso ekyenku era nga olumu mu kikuma ne musaba nga mukyetooloola eyo vaayo ekyokubiri omusumba nga enneeyisa ye ebyaddala tegatta omusumba alina bakuumi atambulira enjiba ziggula buguzi abuulira ekigambo ekyokusiga n'okuyamba naye mu kyaki mujjuddemu abambadde sapatu emu ya bulenda ya redi banaku bazibu talina kyabayamba vaayo twogedde kwoyo nga omusumba boogera mu nnimi naye nga tebasobola kuzivuunula vaayo si kyekyo bwekiri twagera ku bisatu bwekityo bwekiri so ekirala bw'oba oli mu kyaki ng'oli mu kyaki nga okituufu onoonya katonda naye mu kunoonya katonda noobanga entalo z'owulira ku musumbawo nga tosobola ziraba mu nsi ey'omwoyo nga just ye omwagala bwagazi bagamba omusumba muli wa bisiyaga n'ogamba nze yewange ne bagamba nti omusumba gw'oliko yagenda emagombe yakola endagaano n'abafu gwe n'ogamba nti wange nga mu nsi y'omwoyo tosobola kulaba musumba oyo manya naawe yakuziika mu ndagaano ze bwe baba nga kye boogerako tosobola kukiraba emirundi egisukka mu 3 kubanga Kristo atambulira mu 3 emirundi egisukka mu emeka nga wobuuza mukama n'okiremerako Kristo ayogera emirundi 3 tayogera gwakuna oba omaze okutegeera kasita owulira ekintu ekyo noba nga mu nsi y'omwoyo tosobola kukonnekitinga na musumbawo n'olaba kiki bw'olaba ebiseera ebisinga bw'olaba nga omusumbawo tasobola kuyimira ku kigambo kyeyayogera luli ati naddamu n'akikyusa leero ate abo bangi abo teweetaaga na mwoyo mutukuvu kukiraba awo vaawo
bw'abanga omusumbawo ayimirira ku kituuti n'abuulira ebifa mu ggwanga n'abuulira ku kampeyini nga bwe zitambula n'ababuulira ku buli kimu kyonna bitambula mu ggwanga munnange muli mu kusoma byabufuzi ebya Katonda mwabivaako mugenda kuloota nga ate era muzze ku masomero awo vaawo essomero lyoliko kyamu muli mu current affairs weebale nnyo ewa Katonda tebakubirayo bululu mujje eri Yesu ye wali obulamu n'emirembe n'amazima. Alaye point gy'oyogedde eyo waliwo akantu akamu ke nawuliriza ng'omusajja omusumba omu agamba omukulembeze aliko waasigalako nkakasa bukakasa ennyumba ya Mukama tumaze ogizimba. Eŋŋamba kaakati ennyumba ya Mukama tezimbibwa mukulembeze, ennyumba ya Mukama ezimbibwa Mukama so si mukulembeze. Ne balina ekyawandiikibwa kye batasoma kiri mu bikolwa by'abatume 17 okutandikira ku lunyiriri olwabiri mu 3 paka 24. Pawulo yabasanga bawakana nga Katonda bakumye ebyoto bingi era nga basinza nga balina n'ekyoto kiriko Katonda atamanyiddwa nakyo bagamba ono Katonda atakola ki atamanyiddwa era bamusinza. Pawulo najja n'abagamba mu bikolwa by'abatume 17:24 n'abagamba Katonda eyatonda eggulu n'etatula mu nnyumba zikolebwa na mikono gy'abantu wabula atuula munda mu mitima gyaffe. Kati abo abalinda omukulembeze aleme kuvaako bazimbe ekizimbe kya Mukama. Ekyo kizimbe si kya Mukama, ekyo kizimbe kyabwe. Kati muntu bwakola bizinesi alina ofuna wasololeza just oli anoonya ssente naye sigamba nti omukulembeze nti yalina okubeerako ne balyoka bakola ki ne bafuna ekizimbe ekyo kikikyamu kubanga abantu ba Katonda ennyumba za Mukama ziri mu mitima gy'abantu so si mu kanisa. Kanisa zo zibuza bubuza bantu zibasolooza mu bimu bya 10 na biweebwayo bebafuna ebizibu tebabadduukirira bebalwaza tebabakyalira bebabasiba tebabakyalira wabula bakola kimu kya kubasoloozaamu nsimbi leeta waayo boyina transport batomuyina waayo weerayo sigira obuweereza bwo buno sigira omusumbawo omusumba ayagala kugula mmoloka ya $5,000,000 naye nga ate ayagala okugula mmoloka ya $5,000,000 asula mu kizimbe kya Kawumbi Kalamba ayinawo gy'atambuliramu naye nga basumba n'emizigo bagenda kubagoba mu mizigo basiiba mu kyaki nga basaba tebakyana mirimu gye bakola bagoba sitaani. Kakati ekyo kikyamu basaba from Monday to Sunday. Abantu ba Katonda Katonda tali ku kanisa wokka okuŋŋaana si kubi okuŋŋaana okusaba si kubi oba ku kyaki oba luddawa naye waliwo ekisukka abantu tebakyalina kyakulya yadde ekyokunywa obateddewo saaviisi ey'okumakya ey'okusaawa 7 n'ey'olweggulo tobawadde budde bugenda kukola kyokka ate ggwe wabawo gy'otajja ng'oli bize emirimu gyo aba omusumba taliiwo ne wabeerawo assistant musumba ye n'abeerawo naye nga talina bizinensi gy'akola tewali. Kakati ebyo ebintu bigenda kubuza abantu balina okugenda ku mirimu gyabwe bakole bafune essente zigenda okulabirira abaana baabwe basomese abaana baabwe naye abaana babagobye mu masomero sifa bagenda mu ttaamu zino eziggwako abaana tebagenda kusigaza lipooti ku masomero tebagenda kujja na lipooti olw'ensonga nti maama abadde mu kyaki ng'ayokya sitaani maama ne taata abadde mu kyaki ng'ayokya sitaani ate sitaani gwe bookya tebamumanyi ate sitaani gwe bookya omusumba yennyini amanyi sitaani kubanga sitaani mu kyaki mwatuula. Bayibuli yagamba bw'osoma mu Yubu essuula esooka nti abaana ba Mukama Katonda bwe baali bajja mu nsi bwe balambula ne sitaani ne yatambulira wamu nabo. So sitaani musumba wa mumanyi gw'oli mu kwokya sitaani n'emizimu gwe weebuuzeemu Yesu singa yabadde yaliwo olwaleero nga yali mu kyaki eyo yasaba yandisabye nga gwe bw'osaba. Tusaba tutya bye tutategeera Bayibuli tugamba nti musaba bubi temuweba kubanga musaba bubi musaba lwa kwegomba kwammwe nga tusaba ne tusiiba tugenda durayi ennaku 5 tuli mu kusaba omusumba yatulagidde ojja kuvunda amawuggwe n'ebiwoowoolo ng'oli mu kusiiba olw'obutamanya basiiba batya. Oba oyagala okumanya okusiiba okutuufu ng'era oyagala okkirize Katonda omanye Katonda boogera naye batya genda obikule ekitabo kye bayita
Isaaya 58 otandikire ku lunyiri olusooka lwennyini ogisoma ogimaleko ojja tegeera kibayita okusiiba ne Katonda kyayagala kye basiiba abantu nga bo ne Katonda kyayagala bo nga bo bakole. Abantu basiiba ki kyonga bo nga bo kye baagala ky'oba tusookera abantu basiiba olw'okwegomba kwabwe ng'alina kye yeetaaga ng'omuntu naye ng'alowooza bw'anaalumya obulamu bwe Mukama ajja kuwulira mangu eddoboozi lye amwanukule ate ng'ekyo kye kikyamu. Ekyo kikyamu kubanga oba osiiba lwakwegombako kuba Isaaya 58 ebijjayo byonna bulungi. Ebijjayo byonna bulungi. Aba asiiba nagaa nti nze Sami nina kye njagala naye Mukama okuwulira eddoboozi lyange ndowooza kanneerumye awulire alabe nga nnumwa anziremu kansiibire kino. Naye Bayibuli etugamba nti okusiiba okutuufu kwe kuliwa kwe kukyalira abo abali mu mbeera embi, okuyamba abo abateesobola, okugirawo abanaku embeera ebyo bakutte n'obaliisa n'obanywesa n'obambaza. Bayibuli egamba bwe munaakola ebyo ne muliisa ne mwambaza ne mukyalira abalwadde n'abali mu makomera emikisa gyammwe gigenda kuba mingi era naye atugamba nti bwe munampita nange nja kubagamba nti ndi wano. Kati ndowooza olaba okusiiba kwonna Yesu Kristo yasiiba ennaku 40 bw'osoma mu Luka 4 ennaku 40 yeeyawula. Naye abayigirizwa be batukisa ne babuuza lwaki mmwe temusiiba nga Kristo temusiiba nga wale basiiba. Yesu yabagamba nti banaasiiba batya nga omugole akyali ku mbaga ey'obugole. Kitegeeza yalina obbasiibira, yalina obbasiibira ng'ekiseera kituuse okusiiba kukyukemu. Okusiiba kati kambabuulireko ebintu bibiri. Ekisooka omuntu bw'asiiba ennaku 40 n'omuntu agenze mu makomera n'akyalira abali mu mbeera embi n'abaliisa n'abanywesa asinga ono asiibye ennaku 4 kubanga oli awaddeyo asabye n'awaayo oba n'asiiba n'agenda n'akyalira abaki abantu. Mu kusiiba gwe kw'oba osiibye aba asiibye ennaku nga 3 mu lunaku olumu oba ennaku 2 z'oba osiibye asiibye ennaku nga 3 aba akusingidde ddala wala nnyo kubanga gwe osiiba lwakwegombako ofune. Naye oli agenda okunoonya Katonda anoonya ebyo Katonda ebyandimukutteko ebiva ku ntobo y'omutima gwe. Katonda agamba naffe tuli ba Katonda. Kati Katonda yandyagadde okwagaliza abantu b'ekibi. Kitegeeza nti Katonda bwe yatuwa obuyinza ku nsi tusobola okulagira ekimu ne kikyuka ne kivaawo ne tufuna ekintu ekipya. So okunoonya Katonda okusiiba tekukusumbuira nnyo bwereere. So sigamba nti okusiiba kubi era sikugaana abantu bakola ki kusiiba naye baako ekkomo. Ojja kulwala bintu ebitalina makulu nga olwedde ne balangiridde ennaku 4 muzisiibe emyezi 2 muzisiibe naye ng'eyazirangiridde ye alina ensonga ze. Alina ensonga ze yabagambye musiibe era temusiiba ku lwa Katonda musiiba ku lw'oyo eyabagambye. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige. Olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti. Kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Bayibuli egamba nti okusiiba kwammwe kubenga kwa kyama n'okugaba kwammwe kubenga kwa kyama.
ogaba ate tolaalaasa nti nagabye gundi egwe mulaba empale gyomulala gyayambadde n'anyuma nze nagimuwadde kitegeeza nti yoba wagabye oba omaze okwegulumiza oba towagabye Jeremiah okubuuka okola nagimusizeemu era noyita nabala omulengero oli empano mulano bakubagisika temutukavu ninzi nagimuwadde kale namugambye agikwatemu webale ennyoni yayaganye akati naze gikwatamu jamuwaayo eddi kakati ebintu ebyo oba tosinza Katonda oba weegulumiza okwo kwe bayita okusinza era obeera mu kusinza muntu kati abatera okugamba tuli mu kusaba omanyi kati wiiki eno Sami tuli mu kusaba na kusiiba ekyo kikwate bakikwata bukwasi Katonda yabagamba okusaba n'okusiiba kwe bakola kwayogerako mu Isaya 5:8 tebakukola ekintu nkugambye okugenda n'okyalira abalu newa tunakyo omutwalidde mu kkomera n'ogera n'onyumyako naye n'omanya embeera gy'ayitamu n'omuzaamu essuubi n'omuzaamu amaanyi n'omugumya kituwa obanga asibye ennaku 10 ekyo ekintu kyokka ky'oba okoze kitegeeza nti ebintu bye tulowooza ennyo bitulowooza nti tulina okukola kusiiba munagaa nti dimudulaya nnaku 7 dimudulaya nnaku bweziti dimudulaya dulayi zo zigenda kukutula naye togenda kulaba Katonda ogenda kuba omuli wala ate nga yakuli kumpi ojja kufiira bwereere ojja kufiira bwereere kubanga ekyo akyogerako ne mu Yakobo essuula esooka olunyiri olwa 26 n'27 n'abuuza nti eddiini entuufu yeeruwa eddiini gye nalagira yeeyo eddiini gye nalagira kwe kulaba atalina mmere n'omuwa emmere kwe kulaba atalina kyakwambala n'omwambaza yeddiini eki entuufu Mukama kyayagala tukole naye kati ffe kyetukola ekyo kyetugulira nti tunasanza tigundi gwokyali mu nnaku 3 nze nakagenda mu nnaku 4 kwegulumiza so si kusaba Katonda kuba kusinza businza bantu so okusaba Katonda kwandibaddemu enjawulo kubanga buli muntu yenna atulaba olwaleero teweetaga kunoonya musajja wa Katonda kabenze teweetaga kunoonya musajja wa Katonda gwawulira ejiini teweetaga kunoonya musajja wa Katonda oyo agenda mu magombe n'akomawo nedda weetaga Kristo bw'abeera munda mu ggwe buli kimu ogenda kizuula nga tebakikugambye tambula olw'ekyo ky'okkiriza so olw'ekyo ky'okola ki ky'olaba kubanga bw'otambula n'okukkiriza mu kukkiriza omala kukkiriza nti wano waliwo oluggi n'olyoka oyingira naye ate mu ddiini omala kulabako kakati ddiini si yakukkiriza yakulabako omala kulabako gundi bamusabire nawe natugende yawonye okakasa tugende otegedde bamanyi n'okukulayizaawo n'okakasa yawonye ndi yawonye byaddala ndi byaddala tugenda ddi era kati ye essuubi lyonna lyabeeramu musajja wa Katonda ajja ddi ankwateko nga talina ssuubi lyonna lisaba Katonda amuwonye era omusajja wa Katonda mweyembeera n'ageza najja n'amukwatako n'amugamba gira okukkiriza kwe kwonna kuli musajja wa Katonda naye ng'ate gwakkiririzaamu alina bye yalidde ebisiyaga jjoozi alina ebikolobero byabadde ajjakola ye gwakola ki kati takkiriza Katonda naye Bayibuli egamba nti ojja kuweebwa empeera ya nabbi ajja kukusabira owone Sami omuntu okumusabira n'awona tekimutwala mu ggulu tekikutwala mu ggulu wabula osobola okugibwako embeera emu ebadde kuliko naye tekikutwala mu ggulu kati okuyeeyereza Kristo kingi kikolebwa mu makanisa ag'enjawulo kanzireko wano katono kikolebwa mu Bakatuliki babo bonna balimu mbamanyi bakwata omusaalaba ne bagutambuza naye ate nga gwe batambuliza omusaalaba yawangula amaanyi g'omusaalaba takyaliko ate ffe ge maanyi ag'obulokozi bwaffe wansi w'omusaalaba ewali awali amaanyi kakati bw'abanga yeetikka omusaalaba n'agutwala eggologoosa ye kennyini n'aziikibwa n'amala ennaku 3 n'azuukira okuva mu bafu n'aba nga ye mubereberye mu bafu era nga ye Adamu owookubiri n'azuukira n'agenda mu ggulu ng'ensi yonna eraba kakati omusaalaba mwagujjawa
okutandika okuyeeyereza omusajja eyali ku nsi n'abawa obulamu ne mwetika akasalaba akaliko akasajja ke kakatuni ke mutaddeko ne mutambuza mu bantu mumutambuza kkubo lya musalaba eyo geyeena gye mutambuza mu bantu yaani yabagamba nti Biikira Mariya yagenda okusooka okudda okubeeyoleka kuba omusajja yatambuza omusalaba yagutambuza n'ayitawo ne bamukuba ne bamuvuma ne bamuwandulira amalusu n'agutuusa ne bamukomererako n'afa n'azuukira bwe kiri kakati omusalaba ffe twagala mutuwa ekyawandiikibwa nababuuziza ebibuuzo simanyi babijjukira njagala baveeyo abasajja abakulukulu abategeera ebintu bino nobabeerayo abato baveeyo batubuulire essaala eyo balagira okutambuza ekkubo ly'omusalaba era bagisoma mu kitabo ki kuba nange neetaaga ogisomako ngimanyi ndowooza baba bajjukira bulumi bakujjukiza obulumi kitaffe bwe yayitamu okumukuba okwetikka omusalaba guno bw'osobola okukola kitaawo byakoze kizibu kakati obulimba buveewo n'amazima galabike Katonda bwe yatutuma mu nsi teyatugamba kumuyeeyereza okwo kuba kuyeeyereza era kuba kuwakanya musalaba nti tegulina maanyi kuba kuwakanya musalaba nti musalaba tegulina maanyi omusalaba tukkiriza mukkirize sigenda tambula ni nosapule mbulago kuliko omusalaba munene okwo kuba kwegaana Katonda nti teyakomererwa era si yatufiirira ne mweteekamu n'empingo mu bulago kakasa nti ffe titukkiriza na muki ezo ziba mpingo za mu bulago oba wetaddemu olujegere nga gwe kennyini weesibye kubanga Katonda yakuwa obulamu n'ava ku musalaba ki ekikwambaza sapule n'ekisalaba ky'otadde mu bulamu omusalaba tugukkiriza bukkiriza bayibuli etugamba mutambule ku lw'okukkiriza so olw'ekyo kye mulaba tukkiriza nti Yesu omusalaba nange ngukkiriza naye ate sigwetimba newange sigulinaayo mu ddiiro okukwata ekifaananyi okwo kwe bayita okusinza waliwo ne bemmanyi bakwata ebifaananyi by'abasajja aba Katonda kinaba wali mu ddiiro TV weeri kinaba kinene kati musajja wa Katonda oba omukkiriza nti kituufu musajja wa Katonda naye ate oba weegaana ebikolwa bya Katonda ate mu kifo ky'okwagala Katonda n'osalamu okusinza musajja wa Katonda kubanga gwe alina omwami alina omukyala n'olemu okukola ekifaananyi eky'omukyala wo kiteeke mu nnyumba n'okola eky'omusajja wa Katonda n'okiyingiza mu ki okwo kuba kufuuse kusinza kuba kuvudde ku kwagala kubanga omusumba bw'abeera ku kituuti tuba tuwulira Kristo ali mu ye era tuwulira omusumba ono abeera mulala bw'abeera ku kituuti tuwulira Kristo ali mu ye ebimufulumamu ebigambo ebimufulumamu kati kankuwe ekyokulabirako nze Jeremiah ndi mu kamera bwe mba njogera bawulira Kristo ali mu nze tebawulira Jeremiah oyo gwe bayita omusumba omuki omulungi era bw'abanga Kristo yali mu nze abo balaba mu nsi ey'omwoyo omusajja ono alimba oba muki tekyetagisa kubuuza muntu nti ono ali bw'ati oba ali bw'ati nedda wabula kitegeeza nti omusajja oyo maze omulaba mu nsi ey'omwoyo mutuufu kati wali bwe kityo bwe kibeera balaba omusumba ali munda mu ggwe ne bagamba naye omusajja kyova olaba amiina ekigambo amiina kitegeeza Kristo amiina kitegeeza Kristo oyo amiina kati oli kasita yogendaga amiina bakakasa weewaawo Kristo yakoze ki ayogedde kati oli abagamba siwulira amiina aba asaba nsabe naye baba tebamuwulira okitegedde indago Jeremiah oli wasaba essaala for example nga ffenna twewombeesa tuba tuwulira Kristo ali munda mu yayogera munda mw'ono atusabira
era waba amaliriza talina amiina kugitusaba ejja automatically. Amiina ffe tulina ogiwaayo nti amiina olw'ekyo kye tuwulidde. So bano abatugamba nga sibawulira ddamu amiina. Eyo basaba nsabe Kristo aba taliiwo. Kristo ako kabonero akakulaga nti woli wafu. Kubanga omuntu awulira ekigambo naga amiina Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nga huli akiva ku ntobo ya mutima gwe. Amiina. Kwalo n'abatuga simanya temwazze. Simanyi oba weemuli. Ndabika njogera n'abakiggala temukiwulidde. Amiina ne ziruma. Some ekyawandiikibwa kino. Chapter ki? 14 okubikulirwa. Kubikulirwa 3:14. Eri malayika ow'ekkanisa ey'omu eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Laodikiya. Eri malayika ow'ekkanisa eya Laodikiya wandiika nti bw'ati bw'ayogera oyo amiina. Okitegedde? Yeye. Amiina waani? Bw'ati bw'ayogera oyo amiina, omujjulirwa, omwesigwa, ow'amazima, omukulu w'abaliwo n'abalibaawo emirembe gyonna. Okitegedde? Era ensibuko y'ebitonde bya Katonda. Okitegedde? Kakati kye bayita amiina. Bwe tuwulira omusumba ali ku kituuti ng'abuulira enjiri tubuulira Kristo. Yensonga lwaki agamba nti ye musumba. Kristo bw'ayimira ku kituuti ffe abali eno abatunuulidde tuba tetulaba musumba ngoye z'ayambadde. Tetulabwa smartness. Wabula tuwuliriza ekiva ku mutima gwe kyekimu ekiri ku gwaffe. Era bwe kiba nga si kyekimu ekiri ku gwaffe ojja kusanga abawala bali mu kwebaka. Kubanga oli abawa obulamu taliimu mwoyo. Ali mu kubuulira. Bo bagamba nti ogwo mwoyo guba gwa kizikiza ogusindikiramu abantu otula okwebaka nga bali mu kyaki. Nedda, omwoyo gubeera ku musumba kwennyini. Waliwo eyaŋŋamba gwe naleetako nti baagendanga ne beebasa abantu. Kigambo kigenda tutandika ne bakubamu spells ne beebaka. Ekyo kisoboka kiba ku musumba yennyini kubanga aba atwala emmeme zaabwe nga tebategedde. Naye bwe tuwuliriza enjiri eya Kristo tuba tugamba nti amiina. Amiina ye Kristo. Sooka okaddemu. Njagala bakategeere nga wenkategedde. Omusumba gw'oyina bw'abanga amiina agikusaba busabi, mwawulidde agambe amiina, awulidde agambe haleluya. Ndabika njogera n'abakiggala. Kitegeeza munda mu ye temuliimu Kristo gwe nnina. Kati omusumba oyo gwe andaba weetaaga okuyamba omusumba oyo ategeere Katonda. Osobola okutuukira omusumba wo n'omukwatako mu ngalo n'omubuuzaako n'omugamba musumba mbadde nsabaddemu yatula obulokozi. Kimala kyokka eyo message emala. Toyogera bingi. Mu Uganda. Kubanga Katonda batuukibwako. Katonda abantu abali makanisa bakimanyi. Ebikolobero by'abasumba ate abamu bami babikooye. Bandyagadde okwenenya badde eri Katonda. Naye babaziyiza. Talina bw'anaayogerako bagenda kumusiba. Bw'anaayogerako famire bagenda kugiyiganya. Bw'anaayogerako waasula ettaka bajja kulitwala kubanga be bali mu buyinza. Naye Mukama agamba nti nze Katonda waabo bonna abalina omubiri waliwo ekiyinza okunnema. Era Mukama Katonda agamba mu Yeremiya 33:3 n'agamba nti nze Katonda agamba mu Yeremiya 33:3 kyawandiikibwa ekyo kiri mu Yeremiya 33:3 agamba nti nze kyerabiddemuko katono kama tuwa ekisa nja kukijjukira nja kibawa. Ndabe wano kale Samikage manya ge tuli Jeremiah tugeza kuno tetuli mu lugendo lwe tugezaako kulambulula ku bintu oba oli awo bye tulowooza nti nno
byetaaga okusomesebwako. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.